الحمد لله رب العالمين الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون والكورونا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا في أجسامنا. اللهم اغفر وارحم كل من مات من مرض كورونا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ومن أصيب به، إنك أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، اللهم اشفه إنك على كل شيء قدير. اللهم من لم يصب بهذا المرض اللهم احفظنا منه ونجنا منه وسلمنا منه برحمتك يا أرحم الراحمين. الله tumwebaza nnyini buyinza oyo atukeesereza obwaleero mundabika bulabika ng'obwajjo, naye ekituufu kiri nti obwaleero bupya n'obwajjo bwali bwajjo. Ennaku za mwezi ezajjo zirala ndala na zino ndala. Kati kolera mu buli lunaku ebyalwo, kubanga babiwandiika ng'ebyayise ebyajjo, ate ebyaleero babiwandiika nga present tense, so ng'ebyenkya bajja biwandiika nga bya future, nti obikoze mu biseera eby'omu maaso. Allah tumwebaza jalla jalaaluhu nga bwe tumusaba ayongere okutukuma mu lunaku lwaleero, atutaase obubi obulirimu, nga tumusaba buli kika kya bulungi ekiri mu lunaku luno akituwe, n'ekiro bw'atyo bwajja atutaase obubi obuli mu kiro, obulungi obukirimu abutuwe. Allah jalla jalaaluhu baganda baffe ne bannyinaffe abakkiriza abasajja n'abakazi abagendedde mu njege eno, tumusaba abasaasire era abasonyiwe ebyo byonna ebitaatambula bulungi. Ebyo bye baakola nga biteebagana ne byayagala, tumusaba abikkirize era abisiime, asinziire ku ebyo atoopingeko ekisa kye n'okusaasira kwe, abateeka awali okusiima kwe n'okusaasira kwe. Abo bonna abakyaboyaana n'ekirwadde, tumusaba Allah jalla jalaaluhu ye muwonye, awonye endwadde zonna, abawonye. Abatannakikwatibwa tusaba Allah jalla jalaaluhu akitutaase, kubanga talemererwa ate ng'okumusaba kyabwatteeka, ate ng'okusaba kitukolera gy'ali n'akyusa mu nteekateeka ze. Allah jalla jalaaluhu atugambye uduuni munsabe astajib lakum, nja kubaanukula. Kale tumusaba Allah atutaase nawokeera ono eyajja n'obusungu eri omwana w'omuntu okubeera nti amutwalira mu bulumi obw'ekika ekyawaggulu. Tuli mu nnaku zatandise 10 eza omwezi ogwa Zulhijja. Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mwatugambira nti omulimu omulungi ogukolebwa mu nnaku zino 10 guba gwa muzinzi okwawukanako n'omulimu gwe gumu gw'oba okoledde mu nnaku endala. Alina amatu awulira, alina amagezi ategedde. Olw'okwewala tubyogera nti enkya wajja kuba wagamba nti lawkunna nasma'u, singa twali tuwulira. Ekituufu okuwulira kwategeeza kuwulira kulyoka okutegeera okw'omunda. Singa ekituufu twali tulina amatu nga tuwulira, aw na'qilu, oba abaawulira nga tulina amagezi ne tutegeera. Ma kunna fi ashaabi sa'iri, tetwali badde abagenda okuyingira nabbambula w'omuliro guno sa'iri.
fa'tarafu bidhanbihim ekituufu bagenda kukkiriza nti be baali bakasobeza fasuhuka kabuleŋŋane ashabi sairi abaliyingira omuliro nga baguyingira bategedde biyinza okubeera nga bigubawonya. Okulajana kwaffe mu ssaawa eyo Allah agenda kugoba wadde nga tukakasa nti kugenda kubeerawo nga bwe tumwegayirira nti tuzzeeyo tukolere bye tutaakola. Allah jalla jalaalu agamba ekyo tekigenda kusoboka kubanga mbamanyi. Walaw ruddu la'aadu lima nuhu anhu, ne bwe mbazaayo ekiseera kijja kuyita muddeyo mwedibage. Kati siyinza kumala biseera byange kubazaayo okuggyako mugumire ekitambula ekigenda mu maaso nga kye kibonerezo. Tusaba Allah atutaase. Siyinza kwerabira kubajjukiza nayisaawo juuzi wano omulanga ne mbategeeza nti baganda baffe Amiri Dawula atukubiriza Sheikh Kamoga tuyambagane tusobole okuziika baganda baffe abasiraamu mu ngeri ensiraamu, tuleke okubalekera abaganda baffe abalala abamala gabaziika batyo. Twasaba nti batukuwa condition nti ekyo kisoboka naye omala okugula ebyambalibwa abo abagenda okukola omulimu ogwo. Amasuuti ago mwagasonze ne mugagula okusinziira ku kyendabyeko. Gwayabaddemu weesiimye ata eyakeereye beetaleeteza ne neva ne bw'ojja kati era obozze. Naye ndabye Amiri ng'atongoza ebyambalo ebyo oluvannyuma lw'okuleeta abasawo e Nakasero ne babayigiriza butya bwe bagenda okubyenaanika. Tubeebaza bonna abasobodde okuwulira ne babeera nga baategedde obukulu bw'ensonga eyo. Wadde nga kiva Nakasero, ekyo kyo tekiriiko kugamba nti ono afudde si we Nakasero ba w'ekibuli ekikulu oli Kamado obadde otunula mu kibula ng'osaala. Ekyo tekiriiko kusosola kikunsu gy'obeera. Oli mukyala, oli mwami, gwagenze baamaze dde okutendeka abasiraamu ne abeewaddeyo ku lwa bannaabwe. Owulidde bagamba man lam yahtamma bi amri almuslimiina falaysa minhum. Omuntu ateewaayo ku nsonga z'abasiraamu banne yandibeera nga tali mu kikunsu kyabwe. Bannaffe beewaddeyo ebyambalo baabibayigiriza n'engeri gye beefuuyira ng'ekibakuluusanya kulaba nti omusiraamu afa nga musiraamu atuuka eri Allah nga musiraamu. Abeewaddeyo okukola omulimu ogwo ne Mukama waffe yakulembeddemu omulimu ogwo tubeebaza. Olw'obulumi obubaddewo ng'abantu baffe babateeka mu biveera ne bavulunga buvulunzi nga capati ne basuulayo bo ne bagenda. Ffe ng'ate abasiraamu ebyaffe byo biri very systematic. Allah yabituteekerateekera mu mbeera ze tuwangaaliramu ku nsi, n'oluvannyuma lw'okubeera nti obulamu butuweddeko tuteekwateekwa tutya. Ekyo tukimwebaza yaleeta ekirowoozo ekyo. Ate na buli yenna abaddewo ku lwakyo n'akiteekamu omukono kibeewo tukwebaza. Gwe akeereye ku kyo tukugamba nti nno seeka atugambye nti baagala n'okuteekawo ekinaalizo e Nakasero wennyini ekyabafu baffe abasiraamu, sofa nga baagala okutandikawo ekinaalizibwamu aba korona. Wadde ng'oluvannyuma lwa korona bajja kuteekawo ekiri pamanenti. Agamba kireeberaleebera mu bukadde 15 ekifo ekyo okukitandika, n'akubiriza buli musiraamu mu Uganda atuwe siringi 10 lwokka. Subhanallah. 10 lugenda okukola omulimu omunene ng'ate naawe tomanyi wala tadiri nafsun bi ayyi ardin tamut. Toyinza kumanya nti gwatawaddeeyo, toyinza kumanya nti banna abawaddeyo. Ekyo kye bawaddeyo kigenda kukola ku ggwe bakuwerekere ng'oli musiraamu. Okuyambagana ku bintu by'okufiirwa kya mpisa za Buganda wano ate kya mu busiraamu. Era tutera okuwulira nti amabuga ago tugawadde gayambe ku nteekateeka z'okusiika.
so ng'ate na kino kikulu nnyo okubeera nti owaddeyo ssente zo zikole ku nteekateeka y'okuziika ate nga zaawukanako ne zewawa ku bbugwe oba oliawo nga gw'omu ku baawa ku bbugwe oba oliawo nga gw'omu ku bawaayo ente ennamba banno bagende basamire sinakindi bagende bakola emikolo egitakwatagana na busiraamu amusole gye sijja kumentioninga kubanga nange nkooyo okuleeta ekizampu ezitakyuka n'olw'ensonga eyo sheeke feffe kasagala ontegeere bubi yadde tokyogeddera ffe tukitegedde ekyo kyotegedde kyandibeera nga kyekimu ku ebyo byoteebye oba nedda kale n'olw'ensonga eyo kuba oludde nnyo mu taalimu ne buli nnyo kyeteebereza oyinza okukiteeberayo twonoonye nnyo ssente zaffe n'ebiseera bingi mu ngeri omu oba endala naye kino bwe kijja nga Allah atugambye wataawanu ala albirri wattaqwa mufubenga nnyo okuyambagana ku kintu nga mu busiraamu kirungi busiraamu yakikooneramu ate nga ne Allah akisiima awo muteekangawo olugalo awo olumanga n'ogw'engulu bw'obanga owaayo ku lwa Allah naddala ekintu nga kikwatagana n'okuyamba muganda w'oyo omusiraamu innamal mu'minuuna ikhwa kasita tubeera bakkiriza tuba tulina oluganda olugwawo al muslimu akhul muslim ate jjukira nti mu mabanja omusiraamu g'abanja musiraamu munne okumuwerekera ng'abadde ali ku safaari efaanana etyo abawaddeyo tubeebaza muziise mwogeyoge tusaba Allah jalla jalaaluhu akibakolere nga bwe mukikoledde bannammwe nga temubamanyi nabo tebabamanyi naye nga mumanyiganidde mu kkowe lyo la ilaha illa Allah waliyo omuntu nga mugagga naye nga mu butuufu okumugyamu ekirowoozo ekyo abeeko mu bugagga bwe kyakola mu butuufu obugagga bwe bukusaze buli kakwe bakugamba nti obusiraamu bwagala kano omugamba nti abasiraamu nabo tunaakoowa kale oba tunaakoowa abanafuka bakole gwebera n'omusimbi gw'ogende nagwo naye ejjukira olunaku lwe tugenda okwogera ekigambo abateefaako nti ma aghana anni maaliya sente naziina naye wano siraba kizinyamba zo zinyambye kaki ma aghana anni maaliya sente nazirina era wallahi oziina nensi ekwogerako nti gundi olina sente naye bamba ekyotalina bwe bwongo oba olowooza ku kigambo kyetwogerako ebibyo byakweraga nakwagala kwogerako nakukusongamu ngalo nakugamba nti yatuusiza emmotoka efaanagana neyagundi wano ziriwo bbiri oswadde ku ssanda kwe bagenda okuteeka yeno essanda yennyini gyetwogerako efaanagana n'ezabano essanda kwolaga tebateekako nsawo abazitunga battima nti agende n'essimu ye oba agende n'engatto ze ate ekituufu kiri nti byonna by'okuŋŋaanyiza tebiina gye bigenda kutwala omulimu ogwaffe kukuyamba kuggula okuggyako kakateni ako akakutuddeko oba oliawo ofune mu ssente zo wano ku duniya ne ku akhira naye Allah jalla jalaalu abuuza yahsabu anna maalahu akhlada gw'olowooza ssente zo zisobola okubeera ensonga etakujja wano sinakindi bwe tuba twagadde zikujjako olowooza oyinza oziremera tolabangako baazirina nga Allah yazibajjako naye nga baasigaza obwongo n'ebiyungo byabwe nga bategeera bulungi naye Allah n'agambye naafu eze naafu n'azikujjako kubanga emaali ya Allah tobalabangako tezabaggwako lwakubeera nti beebaka bubi oba balowooza bubi wabula nnyini ensimbi yatuuka ekiseera n'agaa nti awo wamala tulabangako bazirese bulesi nga tebalina kye bagenze nakyo ne zigabirwa abasika bakugamba kola mu ssente z'ekinaakugasa gye tulaga gw'oboza buwoza nti basheekhe nabo batusobedde tetuyinza butabasobera kubanga omulimu gwaffe baatuteekawo tubagayidinga oluvannyuma lw'okukitegeera nti ate mmwe mulina ssente ffe tetuzirina naye tulina amagezi agajja okukuyamba mu nkozesa ya ssente yo si wano wokka mpozi n'eri
wano tukukubiriza jjamu zaka Allah kukumira emaali oba oli mu insurance esente zo ne business zo ziba insured nga ziri mu safe custody rabbani Allah azikumidde bulungi ne tukukikuyigiriza ekyo nga tusinziira mu busiraamu bwaffe kuba ffe tukirabira mu islamic perspective mu ndabiso ya busiraamu ne tukugamba ate ziyinza n'okukukolera mu kabuli n'eri kubanga gwe amaaso geeyo tegatuukayo Allah teyakikuwa yakuwa kirife n'atuwa kino wakati wakikyo n'ekyaffe tuyambagane tusobole okutambula. Esimu ya Seeka Kamoga eri 0788 457 667 Muhammad Yusuf Kamoga osooka n'omukubirako n'omugamba nti njagala okuweereza akantu kano bw'okamuweereza muyamba omuteereko nteekateeka z'abafu oba suuti z'abafu oba sanda z'abafu aliko okukateeka mu kake ke baamuwadde okulya kibbuhiya omuyambe kuba oluusi abantu batuteera ssente ku masimu nga mu butuufu agambye nti seeka ako katundako naye ate seeko naga nti seeka nti nkoleramu kino oba seeka zimpiire gundi so bw'otaspecifaye nga gye ziraga ojja kusuula sheekhe mu buzibu. Sheekhe akyaliwo n'obwetaavu bukyaliwo kubanga abafubbo bangi yadde wammwe tonnaziikako naye ziika ku banno abatali wammwe. Ensonga eyo nga ninga agimaliriza tetwerabira nti tuli mu kiseera kya nnaku enkulu zino 10 walfajiri wa layalin ashiri. Allah azirayira mu surati al-fajiri n'agamba nti ndayidde ennaku zino 10. N'omubaka naye n'akiwereekerezaako n'agamba nti teriyo mulimu mu busiraamu nga mulungi gw'ojja kukola n'ogufunamu obuzito empeereza omuggundu nga gw'okoledde mu nnaku zino 10. Allah yasinga okumanya lwaki kubanga tabuuzibwa ffe tulina kukkiriza omubaka kyatugambye ne Allah jalla jalaaluhu kyaba atugambye atiu llah wa atiu rasula tulina ffe obwaffe kuba abawuliza eri Allah n'eri omubaka sallallahu alayhi wasallam fama ataakum alo aya egamba eti ati Allah omubaka kyaleetedde wama ataakum rasulu fakhudhuhu omubaka bw'abeera ng'alina kyaleese n'akibawa ekyo mukirumise mukikwasa emikono ebiri wamanahaakum anhu fantahu ekyo kyabagambye nti temukola mu stoppinge. Kale ennaku zino 10 abavubuka abakyalina embavu mu kusiiba bazitunuulira mu ngeri ya bya kisiibo ne bazeepikira era ne bagamba nti ogumu ku mirimu emirungi Allah gy'ayagala gwe yayogerako nti aswawumu li wa ana ajizi bihi kusiiba wange nzajja omusasula amanya empeera ezirimu kiri mutu wange. Abavubuka ne bagamba nti bwe guba gwe mulimu ogumu ku mirimu emirungi ffe tujja kusiiba naye nga si kusiiba nti gwe mulimu gwokka oguli mu nnaku zino 10. Al-amalu salihun omulimu gwonna nga mulungi. Mu mirimu emirungi mulimu okusoma Qur'an, mu mirimu emirungi mulimu adhikaari, mulimu okuyimirira ekiro n'osaala, mulimu okulambula bakadde bo, mulimu okubayisa obulungi, mulimu omugagga eyalwala edda sukaali n'alusa gw'atasobola ng'okusiiba ogwo si gugwe naye ate alina kyasobola okukola ng'akozesa ssente ze. N'agamba nti buli lunaku mu nnaku zino mpaka ku Yidi nga nayo ngitwaliddemu babiyise biro 10 ku lunaku lwa Yidi tetukola ki tetulusiiba naye boogera mimbabi taglibin waliwo Abarabu kye bayita ataglib nti tukyogera ne tuziyite 10 kubanga almost ziringa tetusiiba ku Yidi naye olw'okuba nti tugenda tuyina batugambye kya musunno ogenda nga tokoze eki nga toliddeeko ako nako ne bakasikirayo ne bagamba nti rawundi figa abasuubuzi rawundi figa bamumanyi nti kitu ne bakuba rawundi figa. Kaakati Allah jalla jalaaluhu akusasula empiira empitirivu ezitamanyiddwa wadde nga tukimanyi nti buli mulimu omulungi gw'osuula wali ebbali batandikira ku 10 okusasula naye ate ku guno kirabika nga ate si bwe kiri kisukkawo. Gw'omugagga tasobola kusiiba nga walwala alusa
walwala ebirwadde sukaali pressure tebikusobozesa kusiiba nti omulimu gwaffe kukugaziyiriza wawoneegazanyiza n'obugagga bwo si kusiiba kwokka kwe kuli mu nnaku zino mu mirigimu ku mirimu Allah gy'ayagala falaktahama al-aqaba waliwo emirimu gy'ayita amakubo g'omu nsozi agakutuusa amangu ku kigendererwa okusinga okuyita ewala naye nga tegalinnyika galimu ebikonko n'amayinja agasala wa madraka mal-aqaba ge galiwo amakubo ogo fakurakala okujja abantu mu matigga aw it'amun fi yawmin dhi masghaba Allah mu mirimu gye yeepikira nti egiwange jjo gyasukka okuba emisava kwe kuliisa abantu mu kiseera mu lunaku olulemu enjala abantu bonna balajana gavumenti tuliise abagagga mwine ensuku abagagga kye batalina nze kyendaba ge magezi ga bino ag'edduniya bagalina naye ag'akhira matonotono kubanga jjukira nti bakugambye amagezi ga akhira gali eno tegali mubiri gali eno mu bamaseeka emimbali bakugambye nti abagagga bagenda kumala emyaka 10 ng'abaavu bayingira dda nga gwe kati kendeeza ku myaka wakiri obeere na 305 owulidde ogikendeeza otya nti weepikire mu nnaku zino 10 abantu engeri gye bali mu njala otemeka pikapu k'emmere okateekeko emmere ng'akatwala mu katale wabula bolaba ababooda ngo bagamba ni mugjeeko regardless nga totunulidde Kamada oba Patrick oba ani mugjeeko awo mutekule emmere nti abantu 3 vuga weyongereyo zino ennaku za kuvuga pikapu gwe mwene kuba abagagga balina emmotoka ate bazivuga ate balina n'ensuku ogwaffe gwakubajjeko kate ni mulabe TV gye tulaga emmere eriyo yemuwozi evunda emmotoka muzirina mu nnaku zino 10 tema pikapu yo emirimu tegikyakola babagobye mu maduuka owulidde muli waka muyomba n'abakazi n'abaana owulidde Allah mwepikire mu nnaku zino 10 n'eidi ogizingiremu ofuna abaavubo bannange ye tukole tutya abagagga muyinza sina nnyo mikwano gyayo migagga mwe bagagga bange bagayira gayira kati gayira gwe gwe ŋŋamba funa pikapu yo buli afaanana gayira yekubemu kuba funa pikapu oziina ewaka tezikyakola bazisibidde ewaka oteekemu emmere ensuku ziri awo abantu tebakyagula mmere owulidde onoonya abawalimu bano be muyita okujja okuziika abantu bammwe aseeka nkata yeetemera luwena nze tompa kuba bukyambeerawo era tompangako abampa gye bali nabo beetegedde nze nyamba ggwe okuba omugagga tekitegeeza nti era oli mugagga wa byakutegeera bino oyinza okuba omugagga mu bino naye ngaoli mwavu ate mubiri kati nkuyambako funa pikapu tetukyakola amatooke tebakyagasuubula gengera ogaye muzina ennaku 10 ngenda kutema enkota 20 nvuge nkuterye butambala bwolutuuka ebutambala ng'obuuza abawalimu wano abasaza ejjuma kasi owuli ekigambo muwalimu ekyo kikumala bumaze okutegeera nti ono emmere emugyamu odde teriyo muwalimu atali mu rawundi y'abaswadaka innama sadaqat lilfuqarai walmasakin kyobula abasajja oluusi bakemebwa ne bazirya zonna kuba kumpi emitendera 8 6 yeye mubamabanja gyali mubaafu gyali bamasikiri gye bali amirina alaiha gyali muallafati qulubuhum okunyweza omutima gw'embusiraamu aleke kutagaatagana kugenda kuba bitabo gyali kugenda mawulidi kumukuba bikonde gyali muba ibuni sabiri ayagala okugenda kutyo tasobola eggaali yabisa omupiira ajja kwegagogula mitendera 8 nga baali bagamba ye 6 ayina bwebuuza nti abawalimu abagenda okusaaza idi oba ejjuma abasaaza baliwa vuga pikapu yo ng'onoonya jjana kuba togenda kukola wakola dde ez'amafuta ozina ate akiri okisigazaako emyaka 2 akakisa kazze tetukola mmere gyeri mu bisuku gyeri gebweuza osobola okubuuza kuno omuwalimu nesekulagirira nga bana
gwe buuza nze ng'obeera mityana ng'oli mugagga gwe buuza nze Sheikh Mtya njagala abawali mu 10 mbasisinkane ku muzikiti egindi nkuba bukubi masimu wano ne ngamba naafe kubira banno abantu 10 mbaagala ate ogenda okulaba nga bazze 18 esimu zaabwe nzirina abali redde waliwo nejempita nga bantunuulya naye nga entunula gye bantunuulya bagandise leero nga tonnabako kyogamba eduniya yabasibirawo basajja basomesa afuna emitwalo 15 omwezi twakava mu korona bamukubye ekibaati atazze mu 2 musajja yava yiganga ali mityana gyakolera bamusibira ku ssomero bagenda okuggalawo ng'ezimutwala bamuwadde emitwalo 6 ayite mu munaku 4 oyo mukubba enkota y'ettooke n'atakusabira jjana kinzimba kuli ntya bwe ŋŋamba nze mba sigamba nze gwe kubira disitulikiti kaziwo omugambe nti zino ennaku 10 buli luvannyuma lwa nnaku 2 ye lwaki si buli lunaku matooke mwegali lumonde gyali muwogo gyali bawalimu tebaboola mmere bagiboola bali eno mu lujjudde naye zyali asizeeko mubawalimu talina mmere gyaboola waka kwata akasawo kakawunga okateekeko enkota 2 ogambe zino ennaku 2 alamalu salihu olaba omugagga ategedde alamalu salihu omulimu omulungi mulimu Allah gyayagala kuliisa kusaddaka laula akhartani ila ajalin qaribi fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha urajana Allah komyewo saddaka olusuku lulyawo butonya korona akuzinzi haytu saddai fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla muri wakati bimuzikuye kati njagala kubajjawo kitukyalina mu nyimbe maulidi zafudde duwa zafudde n'omukuzika bakubye emmere onookwata ku suwaani ogimpe nga tookayina soka nsiize era mu butuufu atuleetedde ekyo ate akoze oli mbadde sinnakimanya naye naye nkirowoozezaako emmere eneegenda okutta abantu oli alina korona akutte ku suwaani akuwadde akumusiize emmere esaana kuwerebwa kijja kutuyambako okendeeza ku ffujjo lyabadde bajja okuziika nga balina maalibihim kaakati bazanyi maalibi oyinza okutukenderezaako abantu nga baziika responsibule kaakati nkyali ku bagagga bano Allah yawa ssente abatamanyi busiraamu bali waka babasibye akeedi baziggadde balina ensuku olidde gairabayo balina ensuku mulimu amapaapaali mulimu ebikajjo mulimu muwogo mulimu lumonde buzina ennaku 10 teeka ku pikapu nga gwovuga otomere kaziwo otomere omukulu w'ettwale omugaye nti njagala buli lunaku njagala bawali mu 10 wallahi billahi tallahi ekisobola abawali mu 10 bawaleeta lulito banziriza ajja kusooka aleeta abasomesa mu masomero alyoka akubire bana bawalimu baffe ba alfatiha abaleeti buli mugawo ojja n'eggaali n'ekkutiya oba tobalina nze ntuukirire ojja n'eggaali n'ekkutiya enkota y'ettuuka ng'ogitumye mu lusuku lwo mu nnaku zino 10 ngo bagaye nti ennaku 10 bwe ziggwako baseekamu muzitusomesa bwe ziggwako alhamdulillah nange awo nkwatidde amatooke gagwa muli mukulajana emmere tekyagenda Allah agisibye akulabe eyo si balwa eyo si balaayi ebbalaayi ekulemya okuwangula oli waka olusuku oluyina emmere tebalyagula mulimu abagagga b'otunuulira n'ogamba mulimu abagagga balina akamanyiro ono seeka wange naye nga seekawo muki ensuku ziri eyo takyambangako nawo yadde n'enkota y'ettooka eyengedde yekiriwo banedda kati seekwa ojja kujja gwe famire sheeke wange muki olina faamu y'embuzi olina faamu z'amatooke olina amalimiro gali awo amasamba singa baseeka tokyagula emmere motoka esinga obusimbi ne bagamba bakamada baliwa
abaana ne batikkula naaba akatikkula naffe mutukolereko ku kusaddaaka kuba mwakatikkula nendala netikkula aye nange neŋŋamba gayira kwata natukwata nange nensaddaaka naye nga ate nsaddaakidde mu bye mumpadde tulemeddwa okusaddaaka olw'obutasaddaaka bwammwe mutusaddaake naffe tusaddaakeko tuyambagane naye mpite gayira jangu ono ettooke naffe jawuno naye ettooke gajja kunnyengerako feffe kano nettuke tuli mu nnaku 10 singa zino ennaku 10 tuzepikira ng'abasekukulu sekukulu Desemba yenna bamwepikira ennyimba ne zitandika Christmas carols zitandika bukyali naye bali baategeera edduniya yaabwe naye abasiraamu akhira naye inshallah tujja kubakubakuba musajja mugagga ayina olusuku ayina embuzi ayina ente naye akuyitako buyisi salaamu aleikum bw'alaba mutabani we yesseeka wange muki hamzatul wasli ki zonna hamza ezo hamzatul qatl omanyi hamzatul wasli woyungira ekituyunga kufiirwa seeka wajja okubuulira nga mbuulira ki nafiiriddwa mukazi wange omwana wange nkubikidde seeka mwamubikidde ombikira ki nga bulijjo mpitako buyisi wemalirire gwe tokimanyangako nti oluganda kulya oli mwana muto nnyo atawulyanga ku hadiisi eyo nga yawano si ye Zimbabwe oluganda kulya bategeezaki olugenda enjala ono alya noono alya nali nkuliddeko ki bw'oba ofiiriddwa fiirwa tombikira waliwo banno booli nabo eri tetulina luganda kubanga arukani zonna ezikola oluganda tetulinaako neegi nosanga omugagga n'omuyitako ng'ayita ku mwavu omugagga oteekwa okulaga ki kyoli nga sheekhu wo akuyitako ezo zempisa zetwagala okubakwasisa abagagga balina empisa envundu sheekh salaamu aleikum bunaawe okyankubira jambo tomanyi kyebayita muswafa akwata mu ngalo engalo z'omugagga bazikwata ne wabulawo ekisigadde mu ngalo za sheekhe agandi seeka wootambulira waawo muluusi munkuba naye oluusi ate mumpagira ate bwe babawa temundabamu tusisinkanye lunaku wajjuma Allah yakugabira ensi yonna ekimanyi emmotoka olina kabuutu nnene emabega kuliko linnya lyo tulisoma buli lunaku tulisoma nga hadithi tehajja ayiseewo n'abaana bato baakukwata nange nzije ompenga ku dduwa kati baba tasoma maduwa mutukoleze mutya tetuli baseeka bamwe nabyo bino tusoma bigatammwe omugagga Allah baba yakuwa ensonyi nga zirimu ne ku mpisa ez'obuwangwa n'ez'obusiraamu seekawo buli wajjuma mulabemu tojja kwavuwala ate baseeka balina empisa ne bwomuwa omuda mugandi sheekhe biruli ekyemisana naye nolya n'omugagga mwaka mulamba takuwangayo yadde siringi 5 kyokka bwafiirwa naga sheekhe mumugambye basheekhe mulina okwekalakaasa okwengeri ey'emirembe nti sheekhe bambikidde naye sijja kuziikirako nti ate egubadde asina buzibu naawe sikulaba hamzatul wasl tuteekwa okubaawo sula hamza etuyunga jo munsonyiwe ebimu bibayamba baseeka lagani seeka wadde otambudde bulungi naye wakuwa oluusi ogira n'oweta oluguudo olutali mu mako nze mmanyi nange ebyenvudde badde senatuuka gyendaga jo twalabye hadithi mu lukwakwayo ne tugamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yagambye idha sami'tumu lmuadhina bwe muwuliranga ayazinye fakulu mwogeranga mithla ma yaqulu nga bw'ayogera twakirabye nti omwazinyi bw'aba akooloobya ate gwe oyinza okuyita mu bwangu bw'abanga aggayira naga gwe temako amakoola ne bwoba toyogedde nga kuba tujja kusanga obuzibu okutambulanga mmwe muli ku mulimu mulala tweba tulagidde kwogera nga bwe mwogera naye so sigoberera ddoboozi lyammwe kuba tulina ebyokukola ebirala thumma sallu alayya munsaalire fa innahu kulwokubanga man salla alayya omuntu bwansaalira salatan omulundi gumu sallallahu alayhi biha 10 Allah yakikukolera mirundi
10 thumma oluvanyuma nga bumaze okuddamu n'okunsaalirako okusaalirako nabbi twakulabye allahumma salli ala muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim bwomala thumma salu llaha liya alwasila munsabire allah mpe akafo akayitibwa wasiila enayo fulowa yakayina twalaba fulowa ziri 10 olidde ate firdausi eriraanye arshi naye waliwo akafo akakusikika nga bakayita wasiila allah yakateekerateekera mu bitonde bye byonna ekitonde kimu naye teyakyogera ne bannabbi bakavuganyaako oba okutegedde bakayita lwasiila n'agamba thumma oluvanyuma salu llaha liya alwasiila munsabe allah ampa akafo ako nabbi atukuyega akola campaign emutuusa mu kafo kali nga eyita mu ffe ekitegeeza nti edduwa ziya mumugamba tetulombera bafu dduwa nabbi wuno tumulombera buli luvannyuma lwa adhaani edduwa ete ejja kumukolera singa edduwa yali teyamba mufu teyali tukoze eki teyali tukisabye ye yafudde era yali akimanya ajja kufa n'agamba bannange munsabira akafo akayitibwa wasiila nga tusaba allah akamuwe olaba nabbi sallallahu alaihi wasallam asaba tumusabire ate butya kitaawo n'ennyoko saagala atonzeze mu kika kyansaba twawukana mu kika kyansaba naye tukkanya mu kusaba thumma salu llaha liya alwasiila munsabire allah mpe fulowa eyo kulwakubanga wasiila fa innaha manzilatu eyo fulowa namba fil janna ya mujjana sijja giyita ki nyumba kuba ziri fulowa binjogera fulowa mwaliiro fil janna la tambaghi illa liabdin min ibadillah tegugenda kugwanira bantu bonna kuguyingiramu ng'ejja n'endala guli gwa muddu omu mu baddu ba allah ali bwa peke wa arju an akuna ana huwa nyina essuubi okuba nti yandibanze naye olw'okuba nti siri 10 ku 10 munyambeko oba kutegedde faman saala allahu liya alwasiila gweyagala tukusabire ffe tufunirawo abakusabidde omanyi mpankuwe ebyobululu atukuyega era mwe bulijjo mubuuza mp yagala tukuwe tuwadde ki nti mugende keesi yiyo ey'okuziika nambulensi kandi nabbi saa sallama atuzzaamu amaanyi tuwongere naffe amaanyi mu kumusabira naye atuzzaamu amaanyi we tufunira nti omuntu aman saala allahu liya alwasiila omuntu alinsabira fulowa eyo omwaliro ogwo hallat lahu shafaa nange aliba amaze okunjerulira ekkubo ery'okumuyiirawo omubiri ng'embeera emukutte ekyo si ssanyu kuba buli muntu embeera ejja musalako onoonye woddukira nga teryayamba bonna bakudduseeko yauma yafiru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yaumaidhin shanu yugni buli muntu ali bizi ayitawo atya mubaka agambe nti gayira jangu naawe nafi wano twaha wano fefekka muminu anaani joweeriya wano ndi kiki olw'okunsabira akafuna nkafuna mujje ngende nkole ku nsonga zammwe muyitewo nekyo ne bw'okibuulira omuntu akiwulira akunnumba agenda ku mawuledi musore ebyo bifaananyi nabagamba nyina ebintu ebi munkyayireko bibiri sinayo kyakusatu kigenda kunkyaya ddowa ya 40 ne mawuledi 98 byonna muli bato tulwane buno obutumisie 10 kiri olidde agambye nja kubeerera looya okuyisa ku loodi bulooka ng'embeera ekutte nange sooka onjiirewo nja kuyiirawo onaalya n'onaalya yemmere egiraki yembeera eri gyembaddeko nti omuwalimu bw'obanga obadde naye leka kuwoza ono muwalimu wange olw'okuba ajja n'aziika ewowo ono muwalimu wange olw'okuba ajja oteeka okuba n'omuwalimu nga muwalimu ddala naawe egiraki nga singa ddala ku olwo nkata afiiriddwa neggayira n'afiirwa nga okusinziira ku by'ozookola alina kujjawo nti nyina abafu babiri
naye ensonyi alhayau min al iman omusajja azimbira ku byozoomukolera si kuba okuba lyona enju nnene lwenzija ewuwo ŋŋenda n'ekibeera nga kijjudde swata kateriiko kigero ne bwoba olese muwogo ew'omuwalimu wallahi billahi tallahi nze abawalimu mbamanyi ate munasomera mu maka gaabwe yasabuhum aljahilu aghiniya ayina entegeero ey'omunguuba alowooza olw'okuba amulaba mu kanzu ne kooti ate taasaba nakusaba nti oyo musajja oyo mugagga ayina ghina nafsi ayina haya tasobola kukugamba nti ekateri mmere Allah yagamba nti abalina entegeero ey'omunguuba nga balina ssente balowooza nti bano abatabasaba bagagga mina taafufu beteeka Musa nikasaba kuyita muwalimu ekyo kikumala okubeera nti gwomutuufu wa sadaka byonna gyoba obadde owoli butambala obagomba abagagga b'eggomba zino ennaku 10 batambulire mu ggomba omwo ab'Masaka b'Ebombo abagagga ennaku 10 ebyokusiba temubisobola kuba mumina okulya buli kadde ddagala lyammwe lyemunywa lyakulya buli kadde ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا mulise ku mmere gye muterwa okulyako nammwe naye bwebanga wasuumusibwa gw'olya butula ate ddayo eri gye walyanga nga tonnaba kulya butula gye bagamba buno obulya lwa ddagala man qala hina yasmau nida omuntu ayogera abantu wano waliwo ensomesa embira zakatul fitiri emmere gy'obadde olya abagagga baatandika dde okulya ebikalu bitaaki tetwagala emmere gye walyanga nga tonnalwala leka tulise eno gy'olyanga bamaze kugaana ŋŋaane emmere gy'obadde olya ate mu Buganda okwawukanako n'Abawarabu tetulya mmere njereere bali bo bw'alya entende ng'amaze enva mazzi oba okutegedde naye ate ffe bw'oleetera enanka libeera n'empisa ezimala olunteerako ettooke n'ekkiro z'ennyama 2 tekakundiyitira buzibu ate abaana nze ndi waawano nsoma byawano bali tebalina matooke balina ntende olikuwa entende otandikirawo ziringa kikajjo olidde ziba mugambye okuwa naye kaakati wano bwompa obutankaluubiriza nnyo ate n'okukwekanye sadaka yange ekubeeramu evvuunya abasajja emmere agimpadde naye antadde ku kizibu ate sirinaki jangu n'ekikopo kya mukene n'ebinyoobwa nga nti sheekhe alhamdulillah oyo alina ekyejo bamuwadde talina kibulako ekyo kizibu bakiyita nti amaziga mu ssanyu agamba nti edduwa yeno gye twalabye eggulo man qaala omuntu bw'alyogera hina yasmau nida nga awulidde ayaziina allahumma ayi allah rabba hazihi da'wa okukoowola kuno kuba tukoowodde kukwo atamma ate kukoowola kujjuvu bulungi temulinkeka batukoowodde kujja kusinza wa salatu alqaima salaina eyimiriddewo yo ina salati wa nuski wa mahayaya byonna bibyo ati muhammad atusinzira ku kukoowola kuno nga kwe batuyiseeko baatulagira tukusabe ati muhammad atuweere muhammad alwasiila omwaliiro guli gwayayaanira gumutuweere walfadila n'ekitiibwa ekyo ekyokubeera enkizo eyo ey'okubeera nti tamanya ani alibeerawo muteme enkizo eyo abeere ye omwaliiro ogwo ogumuwe ettiibwa eryo limumwe enkizo eyo gimuwe musoosowaze asoosowazibwa aweebwa akafaako teyatugamba okukola ki fadila kitegeeza eddaala eryo eddaala limutuuseeko erimuweesa fulaati eyo gy'ayagala wabaathuhu ate omutuzuukirize makama mahmuda mu kifo kiri ekigenda okwegombebwa buli muntu kuba abannabbi bonna bagenda kitya yagambe nti ekyo ogwo mulimu gwange ogw'okuwolereza abaki bwe twalabye eggulo buli nabbi agenda kutya ng'asindikabwa paka lwatusindikire wa muhammadi saa sallama wabaathahu omuzuukize makama mahmuda mu kifo kiri ekiki ekyegombebwa buli muntu alladhi wa'adtahu makama mahmudu oyo ye wamumulaganyisa
yagamba atya wa min allayli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda ekiro zuukuka osaaleko essala yakyeyendere bujja kukyenkya kiribedda Allah alikuzuukiza mu maqaman mahmuda. Kati naye ne bamupikamu nti kiyamu layiri ejja kumukundezako ate kinene nnyo okuggwamu ekitengo kiyamu layiri ejja kumumalamu ekitengo nga bano bwe bajje batya kiyamu layiri giyitirize nnyo ejja kuyambako okuggwamu ensisi n'ekitengo n'okutyanga banna abalala akuzuukize wali ng'oli muvumu kubanga agendaga nti mu butuufu muvuddewo abannabbi ki nti bannabbi bali bonna batidde baganye nti ye baasi ogw'omulimu gwange nze agenda okugukola siina gye mbasindika walala kubanga nze khatama al anbiya wal mursalin bannabbi bonna bwe baba batidde ate teriyo nabbi atammanyi twaliko mu tenti ffenna ne bagamba nti muhammadi wajja byammwe mubiwummuze atambule bonna bakimanyi nti nze asembayo kakati kiyamu layiri ejja kwongera amaanyi okukola ki oba okutegedde nga gwe omusajja bwagenda okuwasa n'omugaa nti gulakalakala kajja kuyambako singa abaana abawo embeera etagize eki etatambudde bulungi gulalakala kabeere mu kisenge ekyo ogule neki bakayita kemutera okunywa gaya bakayita batya aho waliwo kakazire yes tomanya bugule kale bukuyambako obutegere gye ngamba waliwo ebintu ebiyamba ku kiki ku nsonga naye okubeera nti omulimu guti bonna bannabbi mikwano gya Allah bagutidde ate gwe saagala otye ekimu ku bijja okukugumya wa min allayli fatahajjadu bihi nafilatan laka weenoonyeze yeswala zakyeyendere omukazi kyava amubuuza maama waffe Aisha ya rasulallah baakusonyiwa ebyakulembera n'ebyazize bwekakati ekikubonyabonya n'osala n'ebigere nebizimba yekyo ki namugamba afala akuna abdan shakura toyagala mbeere mu baddu abeebaze nnyo nga Allah yagamba waqalilun min ibadiya shakur abeebaza baddu okugamba nti bannabbi bonna bagenda kulemererwa bakisindikire Muhammad ekyo tekiragala kwebaza leka gwe n'ensaala oba bizimbe makama mahmuda njeri waatahu wajimuraganya kubanga yagamba asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda هذا فسره هكذا الإمام البخاري نعم أنت علي نومبر الدواء يسنني وما يدواء زنا بسنني كابو بمزروزا نمريتا يسيرني نمريتا تي تسابا مكاما محمودا كيفو شابو فناني سوا تساب سبحان الله نبي تمسابيلا وانو مؤذاني بفلو بيري ebinene nga biri mu line biri bwosaba busabi mmotoka n'otusomesa yasini namba bado yimala ne tuddaku ne tusoma bwake ane tujimala ne tusoma dahari nabi sallallahu tumusabira naye ebinene tumusabira wasira fulati emu iteri yagenda jingira mu nsi yonna bakhidri bali omwo ba Musa bali omwo ba Dhulkarnain bali omwo yogera Isa yogera ni megandi ekyo mu kinsabire kuli yasini nagamba ate ne makama mahmuda ekifo kiri kyagenda okubeera nga atadde omutwe ku ttaka ate bamugambe gujjeewo okulekero nakiri akole ebiribeerawo obudde obwo tumusabira ebifo bibiri tumusabira wasiira Allah agimutuuseemu kayina eyo netumusabira makama mahmuda netumusabira alfadila ekitiibwa eryo Allah alimunaanike bakiraanisa akyagala Allah alimunaanike agamba alinsabira wasiira ne makama mahmuda nettiibwa ly'obunaku olwo hallat lahu shafaati yauma alqiyama oyo aba amaze okwerula ekkubo lyange gyali okumuwolereza ku lunaku lw'enkomerero muyirawo omubiri kuba naye anjiriddewo omubiri dduwa zitera kubaza abaavu kibabaga nti abaavu bagenda kuyingira ejjana emyaka 15 nga bagagga bakyali ku accountability baziteekayo lwaki kubanga ono gayira olumala Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma batira nnyo okwerabira salatu ala nabbi awo ne batuukira butereevu kuki naye nga jjukira nti wadde wayiga nti osooka onsaalire olidde toyingira buyingizi mu dduwa bw'ogimala olyoka ogiriki onsabira alwasiila
kayina eyo njagala ekyokubiri kuba ya muntu omu mu bitonde bya Allah byonna ate osabire makama mahmuda waliwe entengereze ndeke kufambibwa ngume kuba ngenda kukuyimira okulwa umma yonna alfadila enkizo eyo yonna muginsabire ey'okubeera nti nze agenda okubeerawo olunaku olwo ate nga njagala bwe byonna bwe biriba byewunzise nga mmaze wano okuteerayo abantu akabega mmaze okubawolereza ono ate ngende mu jjana yange eyitibwa wasiila nga ngirimu bwomu eyo yo twasooka nga ki netugamba tutya nga temusalya anti olukwe kusoma olowooza kati kyosomye ebyo ebimboyanya jjukira nti wano waliwo hadisi nze njagadde tusomeko akuba mpanvu ate temwagala bingi bannange kasa muli muloko dawuni mugenda kukola tebabasibye Allah yabasibye muwulire bino okuba temulina buddi buli muba mudde musaasana fasubiru waswabiru Allah atugambye wano hadisi eno eri mu kitabu atargibu watarhibu ya bisatu lukaaga asatu mwenda bwenda banga amanyi ettaala teyaka bulungi oluusi obunafu bw'eriiso oyinza okuvunaana ettaala bwe bitaba 3,629 fi targibi ate imaamu mukadde waffe omuhadithu al alban Allah bwe ekitone ekyokumanya hadisi entuufu n'endwadde yagisahaha n'agamba hadisi eyo ntuufu bwe tulibeera tumaze okuva mu ntaana zaffe tetugenda kutuukirawo tutandikirewo si byakutandikirawo ensonga zaffe okutandika okutunulwamu kigenda kutekinga time nga tukyali awo twesaza ng'obuuzaani nga tuli bwereere buli muntu Allahu akbar tuli mu bungi obw'ekitalo nti wuliriza gwe abadde abuuza agamba bw'ati hadisi eno bannange nayo n'agamba nti ennene naye kazziyemu point kubanga ebisinga bifaanagana byetwasomye eggulu naye ka point kano akeeyongeddemu eno fatakifuuna mawqifan wahidan mujja kuyimirira mwenna mu kifo kimu mu kisenyi kuba tulisanga ensi bagikoze yauma tubaddalu l ardu gaira al ardi wasamawati tugenda kusanga nga eggulu lyakutabukira si lye tubadde tumanyi nga tukomyewo tugenda kusanga nga ensi gye tubadde tumanyi si yensi kwe tuli eno eri flat eva kuno neekomeyo tekuli nyanja tekuli la tara fiha yawajan wala amta tolinaawo koona lyolaba katunumba woyinza kwekweka ate tewaliwo kiko tewaliwo ki bikasozi ebintu byonna babijjeewo ka ansasafa namutayika wa museetwe ayeetadde aveero n'akoma eri tulyoke tujje ffenna omuliro gwe gugenda otukuŋŋaanya gutukoleko eddiiro oliraba abaakulembera namajinni bantu bisolo watema kakati omuliro gwe guli tukuŋŋaanya wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa bamalayika wegwesenda bamalayika be bayingirawo ne bakola ekikomera saffu ez'ebikomera ngezibeera ku kaaba zassaako paka ki eggulu 7 tuli mu layini mmeka naye nga tewali la yatakallamu yauma yaqumu ruh ne jibuliru mwali talutumiddwa mwana walmalaikatu nemazimalaika zonna saffan batukubyeko layini ngezi okukaba zassaako la yatakallamuna bo nga basirise nga ffe tuli kuki illa man azina lahu rrahmanu wa qala sawaba okujjako Allah gagambye abeeko kyayogera nga atalina kuteekawo byayye gule omayitedde twalinanga bakadde baffe abalokole abaddala abasooka mu bulokole mutemwe abaana bakoosi be baliwo kati omulokole bwedda yayimiriranga ku paaka oba nayimirira mu kkoona n'agamba nti nayenda ku mbwa mwabawulirako maama tewabawulirako nze natta kitammwe nimagaa weebale bano ne bagaa twanoonya dde yatta kitaffe naabula mugenda okulaba nti enkya bwamutemye akati bajja tumalawo akati bo baayogeranga kaati nga abalokole nga boogera kaati buli kye yakolanga akikola ki nga kiwo nze nabba embizi ya gundi mashallah nga batema kati bakyusaamu olwebyokwerinda mwalaba ku balokola be naye nze simanyi seeka wakulira mu nsi mwakulira Kampala wabiraba mpulira ennaku nga siwuliddemu okugumiza omuntu n'asoma nti maulaya salli wasallim daiman abada n'abulamu agamba yallah oluyimba terugenda bw'oba owulira nga sitanze weddeyo ng'oga nti kyekyo nange nzirimu ki
ala habibika khairu khalqi llahi kullihim nene nyumya emboozi leggwako nga waliwo nga usirise sigambye nti giddereeri njagala bwenyumya ekintu nga gyekiri ogambe nti ye sallallahu alayhi maulana nange islamu ama neninga eyagwa mu bamalawi basenego tiyawe sheekh yava senego nyoyayogera wati biriwo kakati bwe tulibeera mu mbeera eyo fatakifuna mawqifan mujja kuyimirira mu kifo wahidan kimu miqdaruhu naye ebbanga lye tujja okumala nga tuyimiridde baalipima nga lyenkana 70 aman emyaka gya kuno 7 nga tebannatukolako nga bwe baagaye nti mujje munone ssente nga muli Kampala naye nga bagaba ssente tebannajja ssente za korona ziŋŋamba babagaye nti mukuŋŋane kugombolola essente zazze tyotyo abantu ne bavuga piki zaabwere bajerere naye bagala otuuka kugombolola nga bali tebannategeka bakyali mu kutegeka mpapula kakati bano bagenda kujja nga tumazeewo emyaka 7 egya kuno twetala tewali kulya tewali kalfarashin mabthus nga tulinga ebiwojjolo ebisaasaanye odde eno odde eri odde eno zuuba ekiwojjolo allah okukyogerako okigendereranga nga sizoni ya biwojjolo nekibuyaga bwa direction ekyuka kigenda atuwa kikikomawo kitambula ng'ebiwojjolo kakati olubulaga nti kaljihadi lmuntashir nga ensenene ziri ku bitaala ogenda kako bakwatira ensenene ogenda okulaba bwe zeewujja n'agamba nti embeera tugenda gimalamu emyaka 7 bwe bukyozaalibwa tuli wali teri kulya teri kunywa kwetala ngaba yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau amalahum twazze kutulaga ki mirimu gyaffe naye emyaka 7 buli seeka atali seeka tuli bwereere tewali kazi tewali mufuti tewali kyambalo tewali asibye ekitambala ku mutwe ffenna tuwenkana batugjeemu engoye maama okitegedde ensi teriiko buko nazaala ne sezaala bali mu beesaza teri mutayirire ekyo nekifaananyi kibi nnyo allah tusaba habbe tutambula tuniigiina obukyalina buli omwo bazimbabwe baki kakati emyaka 7 tuli mu mbeera eyo maama okuva lwe wazaalibwa ng'otaddeko n'okwavula tebannatukolako tutambula tetugenda kwetamu embeera naye ng'enjuba enjuba bagisembezza eri mayiro emu buli kintu kirabika bulungi teri kiro teri musana etwakako tekyatambulanga kati nti ate kati mu Amerika buli butya n'omusana kyegutukola wulira ebiribeerawo agamba la yanzuru ilaikum agamba la yanzuru ilaikum nga allah tannaba kubako kyamuluba allah tannaba kola ki tatunula nagye muli bateekateeka obutebe bwammwe kukola ebidaala buli omu akasenge mwana alaga buli omu n'ekitabo kye balina eteekateeka leetaga omukolo nga muli mu kidaala muteekateeka obutebe wala yakudhi bainakum nga allah tannaba kukola ku byanteekateeka zibalumba abalamule ate nzijukira ne waliyo ebiseera by'okugenda okumala okulambula ebisolo ebyatomera binne waabyo balyoke babifuula ettaka alyoke atwewerere nti kati mmwe ya mashara aljinni wal insi agamba sanafurugu lakum ayuha asakalani byonna amaze okubijjawo biwuka bisolo bityo byonna bino ebinyonyi ebyayanga binnaabwe bimaze abifudde ettaka tulaba naga ndi sanafurugu lakum kati obudde bwonna mbuyiye kummwe ayuha sakalani amajinni n'abantu kati njagala mmwe mu ddiiro okwo si kutwetukira fatabukunu mu kiseera ekyo mujja kaaba hatta tankatia ddumuu amaziga gakale wagambye otya wadde obuuza nti byakubuuziganya nti kulikayo baaba wafaaki sukaali korona nze agamba nti mujja kaaba
agajjulujjulu hatta tanqatia addumu amaziga gakale mukakase nti tekyaliyo zzega muyinza okukuba omubbi n'akaaba n'abivaako thumma oluvannyuma tadma'una daman mujja kutuuka okukaaba n'omusaayi yage ekiyamu kyuyo saawa ejja kutuuka nga musaayi wata'riquuna mujja kuvaamu entuuyo hatta yaljamakum al'araqu entuuyo zibeetooloole zibeetuumeko al'araqu wayablughu al-adqaani zibakiriki zibeetuumeko zituuke ne mu buki mu bulevu oba okutegedde embeera eyo bweriba nga weeri bwetyo ezitoye yegenda okuleetera abantu bagambe watakuluuna mugenda kuvaamu eddoboozi man yashfa lana yaani ayinza otuwolereza ila rabbina ewa katonda waffe fayakudhi bainana ajja atulamule naye kisusse oba okutegedde abo beetamiddwa nga balowooza byangu pozi bagenda okuva mu seppiki bagwe muki fatakuluna mugambe man ahaku bidhalika ani musaale mu ekyo min abikum adamu okusinga adamu khalakahu llahu taala biyadihi allah yamukozesa omukono gwe hadisi awo ekitundu ekyo kati genda tukikome awo ogwe mukiri kubanga ebisinga biri mukyawedde paka lwe tunaatuuka kwani ku nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam okitegedde embeera bwegenda otusalako wakati mu mbeera eyo nga waliwo abatagenda gibaamu be bali wa sab'atum yudhilluhum llahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh ng'abantu babika 7 yembeera tebagenda kugiraba bagenda kubeera wansi wa kisiikirize kya arushi ya allah balengera ekitambula myaka 7 bo bali mu tenti mu kisiikirize kya arushi ya allah kwabo nga toliimu wamala wala emyaka 8 tewasobola kubeerako mugimu ku miteeko 7 nga toliimu nga bwe muli kino kyetugamba nti omusajja tasaddaka bisadaka yawaayo saddaka fa akhfaha n'agikukusa ikono n'atamanya byo kikyagize eki bw'oluwayo n'ogaa nti assalamu alaikum wa rahmatullah nti sheekhe mu korona sinze nnakuwa ettooke nti sebe wampa saayesangako kereza ennyama 2 nti bwe gwali salla ala nabi laba bwomba mu kisiikirize almutahabbaani rajulun abasajja tahabba fillah bayagalana ku lwa allah watafarraka ijtamaa alayhi watafarraka hadisi eyo eri komone abasajja abantu babiri nga bayagalana ku lwa allah era bakyawagana ku lwa omu kubo ku kyankalanya bya allah nti sheeka gundi yali mukwano gwange ebbanga lyeyamala nga avudde mu mawulidi naye kituufu twakyawagana kuba nti ate yaddayo kadda nnyuma oyo namukyawalira twava naye madiina nga tussa kimu naye bwe yatuddukako naga nze nzizeeyo bannange netukyawagana lilla aye ku basimati amumisiza ekisiikirize ate ono munne yamukyawa ne bamuyingize mu kisiikirize lwakumukyawa olira ate ono mwangu ennyo rajulun dhakara allaha khaliyan omusajja oba omukyala eyali waalikiro najjukira embeera bwe bali muzinga agenda ayolekere allah nga tewali aliwo ng'ali yekka khaliyan ng'ali yekka fafadat aina n'atulika n'akaaba kikiina bwe kiyinza okulema mukazi wange n'okuwulira ekirongo omukazi sajja ali maziga oba omusajja agenda okuwulira nga mukazi ali maziga ndi kiki ndi wallahi ndowoozezza olunaku allah lwatugamba wattaku yauman
turjauna fihi ila Allah ndabye jeneza mu bwongo bwange nga basitudde Sheikh Muzata n'Anas Kalisa nga bamusalira ntunuulidde nkubyemu akafaananyi nga Sheikh Muzata ali ku jeneza ya Anas Kalisa nenkubamu akafaananyi baada shaharaini nga batwala jeneza nga fafadat ainaahu n'oyunguka n'okaaba n'ojjukira olulwo rahimahumullah gwe bakwetaaga mu kisiikirize bamalayika bagenda babalondamu gayira ate watuuka otya mu kisiikirize nti nakaaba bukaabi naffe ne bwe balinnyalinnya erisolo terisobola kaaba okugjaku nga likaabye lwa bulumi luno kulyaza Allah yeepikira omuntu akaaba ku lulwe nti amaziga ago sigenda kusobola gagatta na muliro kimanya mutuwulira mujja kuwulira hadisi gyensomibwa nenkanga nendabanga ejja negenda kubasinya nga bwe tekirowooza era hadisi yemu eno inako eyongerako ti nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ejja kujja maaso eyo nga tutuuse ku siraata mwena mumanyi kye bayita siraata olutindo oluli ku muliro agamba nga temunnagenda omanyi okutuuka kujja n'omala kuyita kuki ng'okutuuka ebusoga omala kuyita ku kiyira olidde kakati ejja n'eri busoga ebbaliro li Buganda anaagenda ebusoga ejjinja okugenda ejjinja si ejjana oba nkiteeka eno manyi temwagadde Abaganda ekifaananyi sakamuga nti sekafe wali wadde ejjana omanyi abaana adamu kakati ejjana eriyiganga ebbaliro lirudda wa eno wammwe nakibizzi mbizi nya nedda kibayitawo nakibizzi walewo nakibizzi bwe balinnyira abagende mu jjana eno Buganda yewali ki yewali ebbaliro kakati bagayira bagenda bamaze okufuna ebisagizo ebikola ki ebiyingira ejjana babakutte ku nkoona beetuumye wano enakibi bayitawo nakibizzi embikko abagenda mu jjana beetuumye awo naye okugenda eyiga ng'omala kuyita ku siraatwa yekiki ekiyira naye ku mimwa gya kiyira olyoka ogenda eyiga nga mu jjana bagenda kuteekawo ebintu bibiri bw'oli bitunulako ebisanyizo oledde wabifunye edda naye okyabuzaayo ebintu bibiri agamba atya nabbi agamba ngenda kusituka ntolereza abantu naye ekigenda okuntengula nange fayakuumu fayuudhana lahum nabbi agenda kuyimira bamukkirize naye nga bagamba nti oyogedde wano embikko ekisaawe kyabagenda mu jjanaawo wekiri bayise mu byonna naye waliyo akakwakkulizo ku mimwa gyakiyira ng'ogenda okuyingira waturusalu l amaana warrahimi fatakuumaani bagenda kusindika amaana obwesigwa warrahimi n'okuyunga oluganda bagenda kubisindika bagaye nti obwesigwa nti labbaik amaana obwesigwa nti wendi warrahimi okuyunga oluganda nti weeri ebibiri muyimirire fatakuumaani mugende muyimirire janibatai sirata ku mimwa gya siraata omwayimirire wano omwayimirire wali fayamurru awalukum kalbarqi hadisi egamba okwekanga kwange wekuli we wano omusajja ebisanyizo by'ejjana birina atuuse embikko asanze banne bonna bayimaamu bali awo okidde naye ekizibu wano ng'oyingira ku mimwa gyakiyira ejjana eriyiganga kiyira muwanvu okutuuka eyiganga akati awo bagenda kuleeta okuyunga oluganda kuyimirire sayidi ng'ettaawo sayidi oluvannyuma baleetene amaana bireete sheefe ajubba ye amaana emugaye nti sebo tojja kugenda ekinaala kyatambula ki amaana abatutuma amaana ya rabbi batuleetera omuguwa amaana obwesigwa wayola ku seminti w'omusajja ebikopo bibiri
otegedde okuyunga oluganda kujje kumugambe nti oyo omwana ye yatta nnyina bw'ova ku ofiisi ya amaana wali n'omala ogiyitako nga byonna biteere bimaga gwegenda ayayaya ebagagayira yingira ti naafi asookeyo naafi bwayitawo gwe twatambulaga ku mawuli nange nja kuyitawo naafi yafumbanga emmere ku mikolo n'agera n'emmere gye batamuwadde amaana ogenda okuddayo nno emabega batunule gweddayo emabega osinde ku layini ya amaana olabe oba wakakomawo ng'okiyiseeko weeyogeddeko anti olwo mugabo omanyi tekyali mu bubi twali tukkanyiza watemba bakuwa kiro 2 n'otwala 7 ebyeyo gw'olimanya kakati weekoleko nze kuwayi gwakubuulira kakati oba okomawo ne bagamba aswilatu rahimi oluganda wali ovuddeyo mu ofiisi nti ndi wano nti ojjukira bwakuba kitawo oluyi noga nti taata namuwa sente zange nga ndi Dubai naazirya sigenda kuddayo kumuwa wallahi billahi tallahi aliba mwana wa mwana ekyo wakyogera ebisigadde ekizambo nammwe mwereetere mu nsi siriimu omu kakati emyaka nno wagiwulidde gye twamaze wali olwo onoonya gayiro omwegayirire nga yakulaba yafirru akudduka buddusi kimanya mubiwulira kakati kitegeeza ki nti abantu bagenda kubatwalayo ono naafi yakulupyanga emmere gyafumba tikigenda kugaana kuyingira jjana naye bagenda kusooka kumwokyayo ko akaki akaseera hadisi ega nti ono yakuba kitaawo oluyi yamusooza yakola ki nti ebyo bigenda kusolovingibwa naye tebikugaana kuyingira jjana obuzito bwabyo gy'emyaka gy'okola ki wali abamanyi okubala ebizito by'ebintu n'emyaka gyabyo ne baga nti bino bizito y'emyaka 7 naye buli lunaku ka alfi sana awo ekibalukwata kalikuleeta akati agamba nti nabbi saa sallama atugamba mu hadisi ate entuufu za Bukhari wano zennina n'agamba yakhruju qawmu min annaari bano abaasikattira wali bajja kufuluma mu muliro baada ma massahum minha safaun nga bamaze okufuna ebisago byagwo asafaru abawarabu bagamba zenkovu omuntu zaafuna nga zirimu bulaka neki ne white olabye ku muntu enkovu bwebeera ebeeramu ebiddugavu n'ebiki aswabahumu byebisago by'omuliro ebiwundu by'omuliro nga bigenda bikala bireeta ka bulaka ne bireeta nakaki ne kwa white kati aga nti abantu bagenda kuggyibwa mu muliro omwo baada ma massahum minha safaun nga bamaze okufuna ebiwundu byaki fayadkhuluna aljanna bayingira ejjana fayusammihim bagenda kubatuuma erinnya ahluljanna bayingira mu jjana aljahannamiyiina abaakakombako erinnya ly'abano bali abayingira olubereberye bali babali awo nga buli omu amala ekisanja kyagira ki ajja balina omugga gwe batuukamu ne baboozaako ensanja bavu ezo n'enkovu olidde ne badda buto naye kakati bano baga nti gundi wayingirirawo oba balina liteeke waliwo abayizi nga erino bye baba basoma omuyizi bwagwa ekibuuzo bamuwa chansi n'agira ki bano abaliteeke certificates ziriko liteeke aljahannamiyin gundi diguli wagifuna naye wafuna liteeke ejjanamu oli naye wasookera kitalya njogera byawano kati wezimbabwe kitalya mumanyi oba obusaudi akati naye ayimibwabwe naye nekitalya bwabwe gyali besimanyi bwemuyita akati ahluljanna bano abayingira ejjana oluberebere bagenda kweta aljahannamiyiina abagira ki abayitako ekitalya lyerinnya lyabwe kangene ndabe ku bakadde baffe wano balabika negundi yandiba baŋŋambye ajja kujja wiiki ejja ali luddawa ali mu kampu y'abajahannamiyiina era oli olukulaba nga gundi gwewamalayo bbanga ki ye kikikyo njandi nkugamba kiti ekibanja tekyandeetera obuzibu ti lwali nno na buwanyi lwe lwansiba wali najja nenseesatula ku lwanyi lw'omusajja ti nendowooza nti biwedde ti
bampaddeyo emyezi 3 era mukulike okisanze otya nti sirina wenkutandikira ndowooza mutegedde nti ekiki omuliro gwakuvaamu ate oyitawo zino zonna mawulire bamala zooza nkata yatuleeta obuzi abambaga nkata yatuyamba abaana b'endaka ze babyambye kabula kano nange anti ennanga ng'oyingira ejjuba akatindo nga kakankana oyinza obutagendayo otyayo keeko kennyini akayingira jjuba subhanallah riziki nga mugijja wala naye se kaliko ogamba ako kale kaliko naye kali bagamba nti adaku mina shahari katono nnyo tekenkana na luviiri akatindo olyoka oyigende yiganga mujjana kibooka eri awo nti kiki ate gwe eri bwe mutuuka mujjana munyumya kyensuubira nti akatindo kejjuba nga gokayiseeko onyumya ne banna abakayiseeko siwe kiri munyumya n'omunyumiza akabadde kakulemeredde akakuleetera obuzibu siwe kiri ekitegeeza ab'ejjuba bwe basomera hadiisi eno bagimanyi bagiraba bulungi singa mmanyiyo kikino kyenandibadde ndetanga ekifaananyi naye kati gwe amanyi ejjuba banno kati bategedde abatuleera kyenjogerako naye kati nze yasomera bugembe amanye busoga ategedde kyenjogera allah asasire bakadde baffe bakaddiye abatusomesa basheekhe taha baseeke salim basheekhe numan khatimu numan bakuze fetwali bato nga bebatusomesa kati bakadde baffe bakuze naye bakyali ku mulimu anti omuwalimu ofiira ku mulimu nga balubu bagijjayo ng'emaze kugireki naye bano abakiddukamu bajja kukomawo yonusu yadduka yadda okudduka kwe mwekuli mu umma muno naye n'okukomawo mwekuli ate okukomawo kwabuwaze agambye atya ate mugenda kunkyamya yakuruju mina nnaari hadisi eno nayo eri imaamu musilimu yajogera yakuruju mina nnaari bajja kufuluma abantu nga bava mu muliro man qaala la ilaha illa allah buli yayogera ku kigambo la ilaha illa allah ulira amawuli agesabi wakana fi qalbihi newakubadde nga la ilaha illa allah mutima gwe yali wakana fi qalbihi min alkhairi ng'ate ne mutima gwe mwalimuko ku kalungi ma yazinu shaira kenkana empeke y'eŋŋano ne bwe wabanga akalungi kewakola kaali kenkana empeke ya ŋŋano wagula buguzi kigiravuzi musajja kyagenda kwambala aziike banne ekyo kyekisinga empeka y'eŋŋano bw'oteekako n'ebyo bigiravuzi liweki bagenda buli yayogera ku la ilaha illa allah omukubi w'amataali togamba nti tojja kuyingira ow'ennyimba awo waali naye nga yakuruju tetuyinza kujjamu ssubi muntu wa nnyimbe naddwa ajja kuyingira ejjana bagambye buli yayogera ku la ilaha illa allah gayira yayaziraga nti ashhadu an la ilaha illa allah ako kokka ono omwana yakiddukamu yasiramukirako ekiwuli nadduka bano basebbaali bakiyingidde buli ayogerako la ilaha illa allah wakana fi qalbihi min alkhairi mayazin n'abeera nti mu mutima gwe mwalimu akalungi ku lw'obusiraamu nga kenkana empeke y'eŋŋano ajja kuyingira ejjana ya allah nene temugigoba mu bantu era nange bwe mba wano nga njogera mba sikugobaamu mba mmanyi nti ojja giyingira naye nga mbadde saagala omale kuva gyendi summa oluvannyuma yakuruju bagende bajjeyo mina nnaari mu muliro man qaala bwe yayogera la ilaha illa allah wa kana fi qalbihi nga mu mutima gwe mwalimu min alkhairi akalungi ma yazinu burra akenkana empeke y'akalo summa yakuruju mina nnaari oluvannyuma bagende bajjeyo jjukira nti bano bino bikunsu bajjayo gwe ne baggaa naawe ojja kuvaayo naye naye emyezi ebiri ojja kuvaayo naye ogira obeerayo oite bagenda kusooka abalina empeke yaki ey'eŋŋano bazeeko abalina ki empeke y'akalo
oba teriyo muntu abulwako kalungi ne bwaba mubi aye teriyo mubi abulwako kati ثم يخرج الفجر bagende من النار bafeffetteyo man qala buli yayogera la ilaha illa allah wa kana fi qalbihi min alkhairi nga mutima gwe mwalimu akalungi ma yaznu dharra nga kenkana akasiddiitu oba akanyiikuuli oba an atom obudde obwo obwa science akasirikitu akanyiikuuli awamu n'ekyo byonna byonna obiwulidde hadisi waliwo ekomeka negamba okujjako abo Kulaani be yasibira mu muliro Kulaani be yasibira mu muliro be baliwa beebo abaali abaasamirako ne bafa nga tebakoze eki nga tebeenenyeza kyova olaba nti mu bintu ebitwetaagisa ennyo abawalimu okubeera nti tubiremerako oba batukuba batukube oba batuvuma batuvume shiriki kubanga buli eyasamirako n'afa nga tagivuddeemu abo bonna abo bo Allah yeewera n'abeepikira inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi eyo Qur'an ye yabasibira na wano nga tukyali wano nti Allah tagenda kusonyiwa kuddira mu kuttira kuliisa omuntu yenna yafa teyeenenyeza shiriki weyagafiru ma duna dhalika liman yasha ebisigadde alisonyiwa wakiri olivwayo okujjako Qur'ani gwe yasibirayo Qur'ani eyo tuva wano nga buli omu ategedde nti waliyo Qur'ani abantu be yasibirayo oba okutegedde abo Allah bayogerako ni kullama aradu an yakhruju buli lwali bo bennyini baagala okufuutukamu minha mu muliro uidu fiha nabo bali agala bafulumina bano bannaabwe kuli twalingana lakunakum maakum qalu bala tetwali ffenna naye ffe batugambye tusiba migugu enkya tuvaayo tugenda mu mugga kunaaba batutwale ate gwe nti olabika wafiirira ddala ku lubaale yennyini wafa ne lubaale oba okutegedde oba wasamirako ddukayo gwe mulimu gwaffe oba wakuba ku kitabo kite bye walya bimala simanyi ekitegedde naffe ekitegedde kiŋŋamba hadisi nagitambaala nga nnene ndabanga ennene naye wakati muyo oza tetugisome nkya insha Allah abantu tebajja kugamba nti ate seeka bye twakugaana byozzeemu all in all tubadde ku mubbaliro ng'omubaka sallallahu alaihi wasallama ye musaale agenda okuteerayo abantu akabega tuve mu kabiga ketuliba tutubiddemu oba okutegedde jjukira nti ate omubaka sallallahu alaihi wasallam okwo okuwolereza gye kuli naye ate si kwekokka omubaka ajja kuyingirawo mu bintu bingi olunaku olwo lugenda kubeera ku sayidi ye nga lwakwetala hadisi wano entonotono eri tugireke tugitereke agamba nti hatta idha faraka Allahu ta'ala Allah bw'aliba amaze min fasli alqada ng'amaze okusala eggoye ly'emisango bayina al-ibadi wakati w'abaddu buli omu amulamulidde wa arada an yakhruja birahmatihi man arada min ahli nnaari waliba yagadde okufulumya olw'ekisa kye abo baali bayagadde abali mu muliro amara almalaikata agenda kulagira zimalayika an yukhriju min annaari bagende nga bajja mu muliro man kaana la yushriku billahi shay'an buli yenna ataasamirako naye nga yakola amazambi kuno ku nsi yayenda yabba yedibaga rahma la taknatu qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah waliwo abaddu abagambye baŋŋambire nti abo aboonoonye ku nsi
ne beedibaga tebagwamu essuubi nti sijja basonyiwa. Allah kiseera kigenda kutuuka ayagala okujja abantu mu muliro agambe bamalayika be nti mugende mufeffette mu muliro munzigireyo abantu bange abaali aboonoonye ku nsi ne bafa nga tebeenenyeza ti ennafu ezo ennafu gubookezaako ekimala mugende. Naye yenna ne bwali baseeka nga yakuba ekitabo amusole tuse bannange kubaali baseeka tulina obbataasa ate baali badde batwagala nnyo wallahi baali badde batwagala kubanga kakasa bajja kutwebaza enkyo bwe banaaba tebatwebazizza wano wallahi billahi tallahi bajja twebaza enkya. Seeka yali ggwe n'omponya. Seeka yenna alemedde ku kitabo bw'ogira okuba naye bw'oba onootera okufa vaayo kuba naye bw'olaba onootera okufa dduka by'olidde bimala. Naye nkoomala okifiirako Allah yeewera. Hadiisi yino eri mu Imaamu eya Bukhari ne Musilimu. Ndowooza buli musiraamu akimanyi nti bwe twogera ku Bukhari ne Musilimu tuba tumazeemu eggoye. Bagiyita muttafaqun, eyo bagyerippako kibowabowa ku kiroowa eba ezitowa mu busiraamu. Agambye nti Allah bw'aliba ayagadde rahma ye ng'abantu bayingidde omuliro ng'ayagambye nti ŋŋenda kubasaasira agenda amara almalaikata ajja kulagira zimalayika an yukhriju minan naari bagende bafeffette muliro nga bajjamu man kaana la yushriku billahi shay'a oyo yenna eyafa nga tafiiridde ku kitabo, oyo yenna eyafa nga tasamira, oyo yenna eyafa nga masaba agokyezza, oyo yenna eyafa ng'ebintu abitadde. Agamba yo temumukwatako. Abalala mimman arada Allahu an yarhamahu, Allah gwaliba ayagadde okumusaasira, mimman yashhadu an la ilaha illa Allah. Buli yenze yagamba ku la ilaha illa Allah mumujjeeyo. Gaira agamba nti nze najogera ku talakaini naye wayogerako ng'osaala ashhadu an la ilaha illa Allah mulimazeyo emyaka 14 basa ngende mumujjeeyo. Awo otegerera obukulu bw'ekigambo la ilaha illa Allah. Munna agenda kukusangayo ng'amaze okunaaba bamuggyeko ebisiriiza bamukolokose ng'ekyennyanja ng'okikolokota n'okiggyako ebiki ebigalagamba. Bano bagenda kujja n'ebigalagamba babatwale mu mugga bamale obbooza. Naye buli yayogera ku la ilaha illa Allah mugende mumugjeyo provided ebbanga lyamalanga yafa essaba alyokyezza yafa okkuba ekitabo akuvuddemu naye yakifiirako oyo temutawaana. Kuba ku nsi nabagamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, buli yenna alilemera kusamira n'amala akifiiramu, alilemera kukuba ekitabo n'amala akifiirako, ebyo nabagamba nenteekako ne inna Allaha, inna harfu tawkidi wa nasbi, Allaha ismu inna mansubu, la yaghfiru fil Allah guri la yaghfir la nahiya eganyiziza. Babalayika bagenda mu muliro bafeffetta, tubuuza balimanyira ku kinkyumu yayogera ku la ilaha illa Allah teyayogera. Kabonero kiko balirabira amulio bantu bakubokyezza bisiriiza bali muli bibeetimbye balina obubonero buwulire. Fayarifunahum, bamalayika bagenda kutegeera finnaari nga bali muliro bafeffetta bi athari sujude awali ebbavu ly'okuvunama mu kyenyi. Irwaki fayakuruju bagamba nti obuwuufu bw'okuvunama mu kyenyi bwe bugenda okulaga nti ono yagira ki, kubanga omuliro ogwo taakulu nnaara min ibni adama illa athara sujude, omuliro gwokya ekifo kyonna naye awavunamira Allah wowoolaba ebbavu teguzanyirawo. Omubiri gwonna bagwokya naye ako otazanyira muntu nga bakugamba nti omuntu wabeera okumpi ne Allah ng'ekyenyi kiri ku ttaka.
mwe muyita sajida omuliro gugenda kwokya abantu wonna osiriire awamu n'amaanyi gaago naye ngaawo bakola ki nga bw'olaba ennyanja yonna ebeeramu amazzi naye ne wabaawo amayinja agaalema ne mugayita obuzinga oliko kakazinga kyano akataliibwa muliro kali ludda simahum fi wujuhihim min athari sujudi muli balabira abantu ba Muhammadi ku kyenyi kyabwe awo we bavuunamira awo woolabaako kalibanga kakazinga kyano ako tekagenda kuliibwa muki gali mazzi naye guno muliro n'omuliro guli nagye gutya awo avuunamira Allah tegukoonawo tegusalimbira ku kyenyi awo ku ddiba ly'ekyenyi awo athari sujudi we bagenda kugamba gwe olabika oli musiraamu si enkofiira tugenda kubaziyidde naye ngaoliko akantu akatajja abasajja abayivuga ennyonyi balinamu ke bayita ka box kaki ennyonyi ne bwejja mwebaamu akabokisi akatakolaki Allah yakola ku muntu okwo kuliko ebyewuunyisa yagamba hadithun sahihun yagamba ku mubiri gw'omuntu ennyama yonna eggwawo ila ajibu dhanabi waliwo akakuzzi tekaggwawo Allah kwalitandikira okuyunga omuntu ajibu dhanabi kabeera eno awali badde singa twali bisolo awali badde emboobo genda okutamaye ng'olinga ali ku rukuu emboobo oyo we yali badde etandikira emabega awo akagumba akuwekalira ako tekaliibwa ttaka abadan ne sayansi akakkiriza akagumba ako Allah kwagenda okutandikira okupanga buli muntu bakayita ajibu dhanabi oba kuba namboobo yalibadde esimbuka awo emboobo y'ente ogiraba ngenawe kutamanga ente olabe awaali badde awo emboobo akagumba akakaali baddeko emboobo amanyi tulya emboobo z'ente tuzirya ziwooma emboobo y'ente linda bwetunabatusala yo ojja kulaba emboobo y'ente tuzirya ziwooma naye awo awaali badde emboobo awo eyiyo oba tuba kuba namboobo we wali akagumba ako tekaliibwa ttaka hadiithi bwezi bwe zitunyonnyola mukabuuzanga abaulama abamanyi sayansi muzungu sikamanyi naye ate ne mu muliro si gwe gulya la tubuki wala tazar tegulekaawo gusaanya buli kekuyitako naye ate ekyenyi tebagenda lawahatun lilbashar naye awo awavuunama waawo omuliro gugenda kulya tegugenda kukolaki bamalayika we bagenda okulabira Allah agambye nti taakulu nnaara min ibni adama ebiyungo by'omwana adamu byonna bijja kukwatibwako omuliro illa athara sujudi okujjako wali awali ebbavu ly'okuvuunama harrama allahu ala nnaari Allah yagamba omuliro nti ogwo gwe muziro gwammwe antaakula athara sujudi temulyanga mwokyanga omubiri naye awo mulekangawo kubanga sayini y'abamalayika kwe bajja okulabira nti ono yasaanira aveeyo kakati wewewunyiza atagira ki atakyala bamuleseeyo ye kamada fala saddaka wala swalla wile swala bagenda kubuuza maasalakakum fi sakar sakari ono gwe babayigizaamu omukambwe ati kiki kye mwakola qalu lam naku min almusallin tetwasaalanga ne bannaffe abaasaalanga betubadde nabo babajjeeyo kubanga babadde n'endaga ki ndaga swala endaga musaaze bazze bamalayika wano nga banoonyereza ne kamaadi agenze jamaada aswaibuuka simu bonna tubadde namwana emyaka nga 4 naye bazze banoonya endaga musaaze berukununa mu feesi nga balabamu athari asujudi dhalika mathaluhum fi tawrati wa mathaluhum fi linjil batwogerako mu tawuleti ya musa nti endaga basaaze eribeera mu kyenyi ne bamalayika bagenda gikozesa omuliro tegugirya
kakati kola byonna byokola naye swala hayya ala swala era gandi muntu kasabaliza ebintu ebisangibwamu swala kiribedda oli kuyingira naye kiribedda olivwayo bamalayika balabira kuki aga nti masalakakum fi sakar qala lam nakum min almusallin swala ireese obuzibu bagambye tujjayo walam nakum nut'imu almiskina ekyokubiddwayo ngera akate kajjampu nabagala mubwa walam nakum nut'imu almiskin twalisanga baseeka bamasiikini tetwabawanga ne muloko dawuni mwalinga bakanga temukola tebaali abamasiikini twawanga bali ekyomukisa omubi wakunna nakhudhu ma alkhaidin mukujereka obusiraamu twatuulanga n'abajerezi aba n'abavubuka b'obulivu n'obuwale bejja ebiki abakazi abeerikayo ne bavuma ffwe ensonga ssatu ezo zikulemezaayo ekikulu muzoswala obusiraamu swala mwana yakuba akaswiri bagiteekako wetu batuyingira mu ramadan lwaki bayiteeka mu ramadan wokka obusiraamu swala ani yagikuba obusiraamu swala mwene ebyabo timubimanyi weeyita nnyo wa mawulidi naye katuwulya nabiro tobimanyi ani yakuba oluyimba olwo subhanallah ulira Sulaiman Mayanja kale naawe oli wa mawulidi mweyita nnyo ab'omupiira basala ne mugamba bakubira mu ssingo obusiraamu swala mulidda wammwe abatasaala nga bababuuze swala ne mulowooza nti ataaga Allah yamwogeza muliddawo abatasaala nga babuuza kamaadi nti fesiyo nga temuli ndaga basaaze oliddawa nga banno babatwala babajja muli oluusi muyinza okulowooza nti bintu byakusaaga agamba fayakurujuuna bagenda kufulumya abantu abo minannaari mu muliro kadi imtuhishu nga bonna bisiriiza bayidde oyojjudde kumanda fayusibu alaihim mau lhaya waliwo omuggo oba oluzzi baluyita mazzi bulamu water is life babatwale mubaye mau lhaya amazzi agakiraki agawa obulamu fayambituuna bamere buto baddemu bamere tahtahu kama tambitu lhabba fi hamili sayidi bagenda kuddamu bamere buto nga bwolaba empeke bwetojjera n'emera nga yasanyu awakulukutira muki mukoka wakuŋŋaanira omanyi mukoka ono ajja n'akokoola ebintu mwe muli ebigimusa nga bwolaba wano ewaffe mukoka atambula n'ava mu uganda n'ayita esudaani n'atuuka emisiri n'abatwalira ettaka eggimu ebibala ne bibala ku mbalama zakiira thumma oluvannyuma yafrugu llahu taala min alqada allah agenda kumaliriza omulimu gw'obulamuzi baina alibadi wayabqa rajulun agaye nti kati kiwedde ne muwuliro baweddeyo wayabqa rajulun muqbila biwajhihi ala nnaari wasigaleyo omusajja omu ali nga feesi ye yavudde mu muliro naye bamusibidde awo ebweru waagwo akyayina ebiwandiiko ebikyagaanye wahuwa akhiru ahli nnaari dukhula aljanna oyo yalisembayo okuyingira ejjana ng'ali awo bakyayina feesi bagisibye yolekedde muliro so seena erijjana nga waliwo ebitanaggwa akyeyogerako ebintu ebyo mubiwulira twavudde ku nsi ne tusalimbirako engeri gye tuli mu lockdown tulina okusalimbirako eri nga tumaze ebyawano byonna biri locked down ebyawano byonna nga obimaliriza kati obudde engeri gye tuli mu butali bwakukola neeri terigenda kukatutumuzeeko eri gye tulaga hadisi ezo zikuwadde essuubi nti omugumu olibeerayo emyaka gyo nga 4 5 6 kakadde ka myaka naye la ilaha illallah okumanya teyepaakirwako balijja bakunoonya kubanga endaga basaaze ogenda kuba nayo eyo tebagirya bwe tegugirya akati ekikulaga obukulu bw'esswala n'okuteeka obukulu bw'okuteeka ki
kyova olaba bw'obeera wansi awo gayogererawo ekigambo ekinene ennyo mu bigambo allah byasinga okwagala subhana rabbiya al ala nze ndi ku ttaka naye ate ali waggulu musukkulumu subhana rabbiya al azim sabbih isma rabbika al ala subhana rabbiya al ala فسبح باسم ربك العظيم سبحان ربي العظيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبع الله في إنجيز بتري بنغادي كما جيكو يكو ناكو تتاليا